nyisa kabitwe mbujufu. Ebbeeyi y'amafuta mu ggwanga ezeerinnyanga bwekka ekireetedde abavuzi b'ebidduka naddala eby'ebinywa amafuta bangi okwettanira enkola ey'okusala kyokka abakugu bagamba enkola eno esuula omutindo gw'entambula y'emmotoka yadde nga bannyinizo balama ng'ekibakolera. Oluusi nnywa ya mmotoka nga kyenywa obadde tosuubira nti kyenywa nga enywa kingi oba oluusi okweyongera kw'amafuta ebbeeyi. Kyekiviirako abantu okukola ky'okusala amafuta. Kasigazi nga makanika mu ndeeba annyonnyola nti amaanyi ga yinjini y'emmotoka abaagikola baagapima era nga bwogezaako sale ku mafuta emmotoka geteekeddwa okunywa olwo n'amaanyi gaayo gakendeera nga zizo zosanga ku kkubo ng'obusozi buziremeredde. Ebiseera ebisinga ojja kakibwa oba oluusi ng'obadde overtakinga RPM gye waalirinnye ate oba olina okwongezaamu ekigere yeeyongere oba obadde osobola okuyisiza ku 1.5 oba 2.5 RPM wajja kwongeramu 3.5. Si buli mmotoka nti bagisala amafuta, waliwo mmotoka nga zo kizibu okuzisala amafuta olw'enjawulo mu kampuni ezizikola nga bw'ogisala amafuta oyinza okufiirwa ekidduka kyonna. Naye buli mmotoka esobola okusalibwa amafuta, naye nga we nkugambye mmotoka teyeetaaga kusalibwa amafuta. Oba olina kuba n'ogiteeka ku origino yaayo n'ogamba wano ŋŋenda waŋŋenda nva wano ŋŋenda Masaka nywe emitwalo emeka. N'omanya bumanya mmotoka yange nywa teyina kusalibwa mafuta. Ng'oggyeko emmotoka ne pikipiki amafuta bwe gaali nnyamu n'ab'enkola y'okusala amafuta baagitandika mu ngeri ey'enjawulo. Abavuzi b'ebidduka baweereddwa amagezi bulijjo okwewala enkola eno nga kino kyekiviiddeko omutindo gw'entambula okusereba era basabiddwa okugula emmotoka ng'essira balitadde mu nnywa yaayo baleme kwonoona nga balowooza nti bakekkereza. Oba tosobola ng'olaba emmotoka ye enywa nnyo osobola okugulayo wali obutanywa nnyo naye nga mmotoka si nnungi kugisala mafuta wadde n'akatono. Okusala mafuta kirina bingi ebikosa yinyini yenyini nayo efuna obuzibu wadde abantu abamu mwagala okusala mafuta naye ekyokusala mafuta si kisemba. Amafuta nje kizibu gabadde waggulu nnyo era nga balajala n'okugassa ku bbeeyi oba olyawo pikiza bazitaasa obutayonoona nnyo yingini nga bazisalaasala amafuta. Titus Jemba, BBS Telefaina, Gambuuze.